Fisi ya fewano njagala okusokokaniza bannamawulire mwenna ne bannayuganda mwenna abatulaba nti kirungi nnyo okubanga wetuli wano nga ofiisi y'abakanyama bano eno ofiisi etwala bakanyama bonna mu Uganda era twegatira mu kibiina kyaffe kye bayita Umbrella for Uganda Bouncers Association kye kibiina kitwala bakanyama bonna mu Uganda ffenna bakanyama abakola omulimu gwa security twegatirwa mu Umbrella yaffe eno era kye kibiina kye mulaba ekikola mu bivvulu mu mabaala ekiyitibwa Uba Security. Uba Security bangi waliwo ebibanda bitambula ku social media twakola ku kivvulu kya Edikezo Festival ekololo era nga ffe baali ba main security group okubanga tukwasaganya omukolo gwa Edikezo. Ekyomukisa omulungi omukolo ogwo gwatambula bulungi bannaye era twetaaga okusiimibwa muleme kulaba ensobi ffe abamu ze tulabanga ezitali nsobi aye ne muvaayo ne muzoogerako ebirungi ne tutabyogerako nga tukolera wamu ne Uganda Police twakuuma festival ya Edikezo nevaayo bulungi era abaaleeta obuzibu bonna baakwatibwa essaawa eno bakyaline ku poliisi abamu bagenze ne Luzira. Edikezo twakola bulungi nnyo era naye n'avaayo n'asiima security ya Uba okulanga eyakola omulimu gw'amaanyi. Waliwo embeera ebigambo n'ebigambo ebiza bitambula ku social media awo waliwo munnafoomu yali kanyama naye kati yavaako oba kati alina ne byakozesa ayinza okuba nga alina byakozesa yavuddeyo n'alaga omutima omubi n'ateekawo embeera embi n'ayogerera ebigambo n'atwogerera amafuukuule omusajja oyo bannaye alina fitina omutima ye nga ye naletunabakutuuka poliisi yavaayo ne omanyi kati waliwo ebibuzaabuza abantu ekisooka kya byonna nga muganda waffe kamanda wa poliisi omwogezi ye nga ye yabuzaabuzibwamu naye yavaayo ate n'akyogera bulungi nti kirungi ngo ebibiina bino ebiriwo ebya security okuvaayo ne bigenda ne byetongola oba poliisi n'ebimanya naye bakanyama be yayogerako bali bannaffe abaakolanga be yayogerako abannako Security by nako. Si bakanyama. Ekibiina ky'abakanyama ekimanyiddwa ye Uba Security era yakola. Era tewaliwo muntu yenna yakwatibwa nti wa Uba Security. Wabula bali bannaffe abannako be bakulemberwa butchaman. Butchaman abo bantu be nga ye era nabo betuuma okubeera nti bakola omulimu gwa security. So kye tutamanyi ekyo kyo sijja kugendayo nnyo naye ng'ate abo bennyininnyini be bakwatibwa era nga ffe aba Uba ffe tukola ki? Fetu bakwata kubanda bo twabasanga nga bali involved mu bumenyi bwa nti singa waliwo obuzibu obunene nnyo tugeze big eye namenyeka ate kyali badde kyogerwa kitya ku stage eyo stage nga yo abataagiraba obudde obwo yali emaze okufuna obuzito obusitondoza bwali bungi ku stage stage neyogokamu neye dividingamu emirundi ebiri big eye bwe yajja ku stage yayagala okutalaga stage wabula security yaffe n'emugamba eno gyoyagala okujja kugwa tojjaayo stage yeewogoddemu ye n'abalaze mpaka nga bomanyi abayimbi baffe wano mulimu abatawuliriza nga baleesa amalala oba abeera excited atya bwe bamustopinga ye n'asigala ng'akola ki ng'akyagala okujja awantu ate we yali badde afunira obuzibu naye security yali emaze omukontrolinga then ate n'afuna obutakkaanya ne DJ wabula yali ayagala okulumba DJ ate okujja okukyankalanya ebirala ebingi yali badde abuuka ne boundaries z'ataalituuseemu security yaffe n'emustopinga mu kumustopinga waliwo ate omusajja omulala yali ku stage awo bwe yalaba nga bamustopinze ate naye n'ayagala okujja ate okumubuukira obubi nnyo ate security yaffe nayo n'emustopinga oyo omusajja yasinga n'okuleeta embeera embi simumanyi linnya yali awo ku stage era senga mba mugoberedde nnyo footage oyo yali ku stage omusajja omujjamulaba yali mu t-shirt nga yabikuubo security yaffe ate nga ffe security ng'otaddeko poliisi babawunsaza abali ku kwolwo olunaku abaali abakozi tukolera wamu tosobola kulaba nga waliwo sipooti eriwo awali obuzibu gwali awo nawali n'otovaayo ate kuwaki kuwa sapooti banno kuba kiba kyetaagisa maani pawa sekyuyita bwetyo bwekola bw'olaba awali akavuyo konna ate gwe tolaba nti olwokuba waliwo munnange kanunire wano nsirike oli ajja kkimala watya nga amukutte bubi senga big eye yakubibwa oba senga big eye yayonoona ebyuma nesho neekomaetigiri nti ali mu kitiiki bw'obeera omuyimbi obeera muntu wa mugaso nnyo ekyokubiri gondera amateeka bw'otuuka mu kitundu n'osangawo nga security eriwo nga ffe babawunsa ne tugamba nti procedures eziri wano ziri bwezi ne bwezi ziwa kitiibwa zikkirize kkiriziganya naffe oleme kuteekawo mbeera kulaga nti nze ndi w'amaanyi ekyokulala erabika etageti y'abannaffe abo abayimbi babeera baagalanya amawulire
chechisingo kubaletera obuzibu nti yebuli wabera ayagala soka awambewo kubaba stage yo yayimbibwa akaba yimbi banji Big I see muyimbi yali asoso kuyimba abayimbi banji abali ku stage nga bayimbye dda ne Big Guy yoloko yali ayagala kola amawulirege era yagakola nagafuna era embera jya yali agala era kya kino kye nyimbi kimukolebwa akaba amawulire wanga Big I ani yali achamulaba Tuogera mazima. Big Eye ani abadde akyamulaba. Nze ntambula mu show, nkuuma show. Sikyamulaba. Big Eye muganda wange amanyi, tumanyiganye tuli ba mukwano, naye njogera mazima. Ate nali sisobola kukkiriza kumutuusaako buzibu. Era nali saagala kufuna buzibu bwonna. Era kye kyatuusewo essaawa eno. Naye senga Big Eye yafuna obuzibu. Oba naamenyeka, oba naakubwa eriiso, oba ebyuma ne biyiika. Ate ebibuuzo byali badde bingi ku security yaffe. Big Eye muganda wange. Kanchi mudem. Banai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subu gamu sa gemanyo. Sanyo senyo bala baganda wange mundawa na mauli. Sanyo kidilala. Nenze, o miya kajol na jemba demu yinu. Sive ilanga kumba na mauli renga mwe wale. Ila mumbanyo. Ila mchimanyo mwe na mauli le kucha Big Eye. Tuwali muntu yali asose kuma Big Eye mu Uganda wangu. Ukudia konzi. So mbansi manyi nti wali oka brief ako. Alright? Two, Big Eye, ebanga lyamaze nga ayimba. Abali kukyebusa abalamujjukira. Era yavaayo nga kalinnya. Ayagala nnyo, mugiyita mutya mu luzungu? Sympathy. Babata, kubenda ku zino zonna, sikubye nnyo. Bade bamukuba buki? Ku luno yafunye omukisa ogw'amaanyi nnyo. Obuchupa. Yafunye omukisa ogw'amaanyi ennyo ku luno tebaamukubye ki? Buchupa. Mwakalabyeyo kamu. So yadde alina okuba ng'akola ki? Anoonya nga ayagala ki? Ayagala fame. Fame. Mazipa. Bannamawulire mumbuulireyo olunaku lumu. Bwe mwakwata ekkubo mujja mulaba nti babawunsa balonze olukiiko ne balonda Umar Obulega nti ye pulezidenti w'ababawunsa. We have President, it is Murumba Jagwe President wa Uba Security. Nchida muna chino. Nchiga tako. Amanya gangi. Nze mwanje Ahmed. Nganze PRO. Waba Kanyama. Chine chibina cha Umbrella for Uganda Bouncers Association. Ye Umbrella egata bakanyama bonamu Uganda. Chino njaga na mchikoti inge bulunji. Bandama uliri. Don't get confused. Uma Rubulega. Nchida mu. Umar Obulega atambulanga alimba abantu nti president wa bouncers wonna mu Uganda tekibangawo atambuza bulimba obo bulimba nkiddamu ensonga yali alina okumufuula president wa Uganda wa bakanyama mu Uganda ye yennyini yagisazaamu ng'akozesa obufere bwe n'obuyaye n'obulyake n'obutayagaliza n'obufere yennyini najja yononera yafera jeno Salimu Saleh Nafera ne uba. Wafetwa nituwe wadeyo kwe gatana ye. Ne natufera. Ere ebya fena abiba.